Omubaka omukyalo wa Masaka Babirye Kabanda aliko abazira kisaba afunye okuyamba essomero lya Zimwe Cop Primary School. Essomero lino twali kulaga mawulire agataliiko nfuufu gye buvuddeko ng'abayizi basomera mu bibiina bya ssanja so ng'enkuba bw'etonnya tebasoma. Abazungu baaniriziddwa abayizi n'abasomesa musanyu era alikulira Setabi Kitamirike n'alambuza abagenyi n'abannyonnyola embeera eteyagaza mwe bakolera emirimu gyabwe. Bakasita tugiraba ebindabinda. Nabo basindika. Tugamba nti gwe bulawoddeko ewaka. Ku ssomero eryo balinako ekizimbe ekimu ekyabazimbibwa ekitongole kya UNICEF nga kitwalako ebibiina bibiri ate nga n'okulya abaana basibirira buugi bwe bafumbira ku lubalaza nga n'amazzi bagasena mu myala gye bagagabanira n'ente. Ganywebwamu ente abazzi ne baganaabiramu. Oweekitiibwa Kiwanuka Sekandi yatusuubiza wano mu kusaba akalulu era n'atugamba nti akalulu nga tekalaba na kukubwa mbawadde mbadduukirira mabaati 7. N'atugamba nti mbadduukire n'emitwalo 7 egy'okumalayo ettiika y'ettaka. Ebisabo ne weekitiibwa okuva olwo tebirabikanga. Abazungu Abdallah Ali ne Sonia Aboga bagumiza abazadde nti obuzibu bwabwe babulabye era nti bakutandika okubaweereza obuyambi. Nga temunaakwogerako byakwongerako ttaka musooke mmale kino ekiriwo kubanga n'ettaka limuyina tekuli kintu ye alaba nga atali kintu. Agati we munaamusuubiza agenda kuleeta ssente abaterewo. Kuba gavumenti teyina ssente. Emmotoka tukkirize tuvugeeza miliyoni 10. Esana zigene mu masomero ziyambe kubanga tebalina abasakira, tebalina aboogerera ate nga ffe kyetwala mu Parliament. Senabuli abagalayina yakusakidde eggulire lino Kulabukede TV.